Kampala nganye sijja kuva ku mulamwa nganye nemeddewo nganye eyeyita nsonga ya Red Banton tumubanja sente nyingi ate tatuwa kitiibwa nga balandlord be tuyina obugumiikiriza gyali naye tatulaba nga balandlord be ye kutuwa time ya kutuwa sente zaffe nti tatuwa budde ekizirwako kitegeeza butagisasula kitegeeza ati omupangisa waffe nga tata waffe tannafa ng'asula ku nnyumba ezo Red Banton oyo amalidde ddala okwebbanga ddene n'omwana we yali alya waffe emmere oyo simumanyi bayiza we gwe mugambako oba yaani oyo owa Red Banton kati nga ssebo bwe wanvumye ate bulijjo tombalamu magezi n'onteeka ne mu blacklist kati olwaleero Red Banton wakoze bubi okunvuma esente ezo zaali badde zikiyamba kigulemu ku bizigo kuba kyali kyeru ne kiddugala kati kibadde kitandisa okuddayo mu kkala yakyo entuufu sisuubira nga Red Banton afumba n'enkoko alabika yamanyira bikomando omuntu ali enkoko aba n'akawowo mu kamwa naye omuntu ali ekikomando aba abogola bugogola abanja akimanyiiko oba takimanyiiko kuba bukyanzijawaawo simulabangako amazeewo emyaka egisoba 5 giri myaka nga 8 Red Banton ali okwo bw'olaba nga abantu bakwata bulungi alisifuba okulanga omwezi gumu gwolekayo emabega kuba naffe tuba n'ebizibu byaffe naffe gye tubeera tusasula naye Red Banton si kyali gwe womukubire simaalo wandinesonyiwe naawe nva Masaka wandibadde ova ne ku ssimu yange okenda nfuna sente nja zikuwa baserebu bonna kyogamba boogera batyo nze nali njogeddeko n'abayimbi kuba nabaleetanga nga nina club omukyala Sindi ayogera bulungi obalwa kuba basajja babogola ennyumba yali ya 75,000 ne tugimwawulizaako ng'era alemereddwa ssente ne tumuteeka mu galagi nedda ne tumuggyako galagi ne tugigaba ne tugiwa omupangisa omulala ne tumuggyako boys quarter ne tugiwa omupangisa omulala awo wonna tusala ssente ate ng'ennyumba agikaddiyiza ati yagirwamu ati tugirenovatinga tosalako era ku makya n'okwata ssente gwe n'oddaabiriza nnyumba w'omupangisa takusasula era okkiriza ennyumba yo neefuuka ekiyumbayumba kati ennyumba yaffe yazifuula kiyumbayumba era ngamba baganda bange temutya Red Banton tumugobe mu nnyumba zaffe Red Banton atusiranyiza atuzize emabega tatusasula inze nali muwaddeko ku ssente simuwangako wadde n'emiso 10 bempa ssente bantu balala nnyo tetuze kutattanya linnya lye kuba talina mpisa omuntu alina empisa essaawa zino nandibadde siri wanandi naye bambi musajja wa mpisa musajja wa buvunaanyizibwa musajja wa kitiibwa naye teyeewadde kitiibwa Banton yaŋŋambye toddanga ne ku ssimu yange Kikazi gwe ninga simulabangako physically abantu bemanya abamanja bamuyita Viki n'omulala James Semwangu so kati oyo simumanyi angoba era naŋŋamba bannaseze ne mugale nga Red Banton tukubanja lwaki nanga sente sijja ziwaggwe oba n'ennyumba yazikuba ekisiraani kubanga n'abasuulako ku nnyumba ezo tebasasula ate abalala babanja babasasula bulungi bannange baserebu bwe muba muweddemu muleke kunyigiriza ffe kuba naffe twetaaga okuba obulungi bwe muba mwabise mukkirize nti mwabise mukkirire yayabika mwakyaziza omulaluusi oba mbagambe temukolanga bukozi interview bwe muti oyo mwakyaziza muki alina ku risiiti y'emitwalo 75 twasooka ne tumusonyiwa jjukira Red Banton twasooka ne tukusonyiwa nga Wirikeni yeekubanja jjukira emyezi egyo ogimanyi ne tusalawo myezi nga 8 ne tusalawo tugende n'ebipya biri tubiyite kuba ffe twali bantu nga tumubanja eri bali baki ba kampuni nga be bamubanja nisalawo ffe nga bwe tuli abapya biri byonna tubireke naye ne tumuwoninga tutandike tusasule bulungi agende mu bubaalo obutono agende ayimbira ab'omumalwa bajjamuwa ssente kyanyambyeko kyalidde kirowooza kiri mu kunnyigiriza kumbe kyanyambye buki buyambi buli wamu mukiragire naye ssente ezo zaali badde zikiyamba kigulemu ku bizigo kuba kyali kyeru ne kiddugala kati kibadde kitandisa okuddayo mu kkala yakyo entuufu agende akubeeza nze ndaba gundi music waba oldies bafuna ssente agende akuba ebikadde n'onyamane sijja kufa Kampala nganye agamba tajja kuva Kampala aganye kati agaseko n'ekyobutava mu Kampala n'ekyobutava mu nnyumba ndowooza abulayo okuba nti sijja kuva mu nnyumba za Semwangu nganye Kampala nganye sijja kuva ku mulamwa nganye
nemeddewo nganye eyeeyita nsobola singa taziveemu tugenda kweyongerayo. Red Banton yanvumye alayika amanyizi zaatuwaayo buswazi bwa bukuumi. obuzibu simumanyi singa mwakwasaganye n'omuntu omutuufu ye Viki n'omulala ani James so kakati we mwafunye mulalu eyabagwiridde kati ate azinzamu ate nga nkyagisobola ogibaamu ne bwe mba nvuddeawo neŋŋenda ewala neetooloolera mu city so kakati oyo omwana teyali bamalidde budde mulalu anja gojja kudda ku ebyo oyinza okukola ekintu okunyigiriza gundi kumbe oyambi muki bambi kyanyambye ekiwala ekyo nekigenda ku TV sente wazisindise dda wano Kussimu emyezi emeka egyo emyezi 2 maama Kaliiro yazisindise dda maama Kaliiro bamuyita Rebeka agaba sente yazikoze ekibwe yakiwulidde waliyo life ne MC Rich ne bampeereza sente so kakati Kampala nganye sijja kuva ku mulamwa nganye